Abamu tebafunye opportunity kuulira ku bigambo bya Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Ebigambo bino tabyogera ng'abijja mu bbanga, wabula abyogera abijja ku ntobo ya mutima gwe. Era ekimu ku bintu ebireetedde Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okubeera ku bunkenke n'olwaleero okubeera nga atambulira ku ntoli na kumanya nteekateeka ki Robert Kyagulanyi gy'agenda okuddako okukola, bye bimu ku bigambo bye byabadde awanda kuva mwaka gwa 2022 okutuuka olunaku olwaleero. Nkiwa mugenderedde ne mulaba obunkenke obuva wabweru w'eggwanga, ne mulaba obunkenke obuli mu ggwanga Uganda. Olwaleero abantu tebakyatya na kukola bwegugungo gabadde maanyi ga Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Ate ng'obwegugungo bwe bakola buli nani violent. Ekyo nakyo kikulu okunootinga. Nkijjukira bulungi nabagamba nti amaanyi Kyagulanyi gaali mu kuteekamu okulagira abantu okukuuma obuntu bulamu n'obukkakkamu, believe me, ge maanyi ge gamu lwali malirira gajja okuyitamu era agambe bannayuganda oba abaduumire okubeera violent ng'alaba rule of law eganye okuprevailing obanga amateeka gaganye okukola mu ggwanga lino erya Uganda. Nina akatambi k'engendo kuwa omanya abantu bangi beegatta ku kibiina ekya NUP. Buli omu aba ne intention ye, baba n'ebiruubirirwa ebyabwe. Mbagamba nnyo nti waliwo abajja nga bapolitishiyani enkola yaabwe kubanga bo banyumirwa nnyo okulaba omulyo we guli ne bagende wali omulyo. Waliwo bano abajja bakyuka buli kadde ebibiina bagenda n'ogwo omugendo oguba guliwo. Gw'olaba ng'avudde mu ssuubi n'adda mu DP Block n'adda mu Forum for Democratic Change, olufundikira n'alaba ne NUP ng'emerukawo nga naye agiyingira. Kyagulanyi byawukanamu ku mulundi guno. Bino nno yabyeyogeredde era kanneme muwanda bigambo mukama mu gavumenti muwaayira. Akatambi nkalina mu bujjuvu era kankakuwa okeewulirireko naawe omanye bye tuwogerako. Basebo ne bannyabo tubaaniriza naye nziramu nkikatiriza nti kino kimwegaseeko mulino kimanya mulinnya y'amagye. Kino temuyingidde mu kibiina kya bufuzi ekya bulijjo mweno DP ono FDC opposition ffe tetuli bu opposition twawangula baatubba bubbi era ffe tumanyi ffe tukulengera Uganda eno. Mwe temulaba engeri gye tufuga Museveni? Si yatufuga, ffe tumufuga. So this that you join is war. Luno mwegasse ku lutalo, luno lutabaalo bassebo ne bannyabo. Ffe tetuli kibiina kya bufuzi nedda. We are not a political party, we have a political party. Tetuli kibiina kyabyabufuzi, just tuyina ekibiina kyabyabufuzi. We are much larger than that. We are a revolution struggle. Mukowe lyerimu, abantu bangi babadde bajja okwegatta ku nkyukakyuka oba ku NUP nga intention yaabwe ya kufuna kadi na kufuna bifo. Kyagulanyi akugambye nti ebiruubirirwa byaffe tebiri ku bifo, ebiruubirirwa byaffe biri mu kukolera bannayuganda. Kwa bannayuganda balina obulumi bungi mu bintu bingi. Olwaleero we twogerera gwe munnayuganda lyeyampulira tebuba kubeera buno bwegugungo bukoleddwa batrader mu Kampala. Tewalitegedde nti nno emisolo egitubinikibwa mingi, gwe walirabye emiwendo gya bintu kumayuuka nga tomanyi lwaki gimayuuka. Yeye mbeera Kyagulanyi gyali mu kwogerako. Twagala abantu abagenda okwogera ebitunyiga n'ebituluma. Kyagulanyi abagambye temwegatta ku muyimbi nti agenda bba ku birandongo. Bino byawukanamu kubanga waliwo abajja ne bayingira pate nga bakitwala mentale nti nno ono muyimbi ng'era Tibuhaburwa bwe yali akimanyi mu ntandikwa nga Bobi Wine ajja Ekyaddondo. Yagamba mwabe Ekyaddondo kati mulonda omudongo agenda bakolera ki? Omudongo byakola Tibuhaburwa munnamagye birabwa nayonka. Pressure eno tebeerangawo era kyenva nabagambye nti lutena nti retired Dr. Kano Kifefe yalibadde tamala budde bwe. Impact gye yalibadde ateekawo ey'amaanyi ey'okwegatta ku Bobi Wine ne balwana bumu. Naye bw'agamba nti yeeyawula abeere yekka era ajja kubeera yekka, bw'agamba nti yeeboole era ajja boolwa, yenkola bw'etyo bw'egenda okubeera. Kuba bannayuganda ojja kuba obannyonnyola ki? Ono ali ku mugendo gwa kulwanirira ggwanga, ebigambo abijja ku mutima.
kakati gwe bobanga dalu ligenuini che chikuletera to kugulawe chintu ekipya nawo demo kalulu 22 mukaga byo byetuli mukogerako ba politician abamu kati nga mpuga mwamulabi oleda abungeta na Anita Among abula kola nga bodyguard we buli wan Anita Among wadda ono wabera nengo yombwa abadde omukufe era abadde mbwa atambulira muffe abadde mbwa atambulira muffe oyo yennange ebikolwa bye n'ebigambo bye biwagira nnakyemalira kuwangalira ku ntebe na kubeerawo taba munnaffe ne bwaba ali omummuffe wabula oyo yennange ebigambo bye n'ebikolwa bye ne bwaba tali muffe nga bigatte tofaali ku nkyukakyuka oyo aba munnaffe nnyo bibino byetuli mu kulambulula olwaleero byowulidde Bobi Wine akugamba nti temujja gyendi nti ngenda bakubira raga nedda tayimu ya raga ejja kubeerawo naye buno obudde bwakulaba nti Uganda ekyuka temugenda wa Bobi Wine nti mwagala ebifo abagambye abaagala ebifo mutomedde ate nga bwe kiri nupu tekyali ya bifo nupu y'abantu abali strategic abali ready okulwanira Uganda okutereera Uganda erimu iku opportunity Uganda erimu bana Uganda okweyagala ngekibwa jibwamu balabawo ekigenda ni olwaliro bakubinika emisolo ni weewunya dalajira gawange ngudombi ngebyobulamu bibi education mbi nga buli kimu kibi obutale butunula bulala kakati ni weunye misole jitujibwamu jo jikola mulimu ki kati olwaleero baji tripolinga baji doublinga ebyo byonna kyagulanyi byali mu kulaga gobanga oyingidde nnupu ng'olubirira bifo jo wali wabeegatta ku kibiina baganda bange tetuli a mere political party ebigambo ebyo njagala mbikwate bulungi we are not a political party but we have a political party we are people power NUP is the political party oba muntegedde ebigambo bya kyagulanya ebimu kati abantu babira bakyamuli babitunulya nenga biba deep we are not a political party but we are having a political party ye NUP but we are people power a revolutionary movement muntegedde bulungi ebi boba bonabi wo budde no byennyonyola ngo omuntu ojja kunnyonyoka bulungi kye tuliko tulimanyi g'abantu kubanga abantu g'emanyi abantu yegwe nange n'olwekyo kampite mu bimpimpi nfundikirire wano obubaka obwo we omukubuleetedde tibu habulu okutya by the way bannayuganda temumanyi mukimanyi bulungi nnyo nti kati tibu habulu yakatuma baderegeti abawera kumpi 10 ogende bulayo okwegayirira okuprintinga imeji ya Uganda bulungi bwe byaganye n'atuma mutabani we muwala we yuke eyo ntandikwa kikulaga nti kyagulanyi yafuga kati right now ya determining Uganda wawedda obuyambi buno obujjiddwa ku Uganda abadde kyagulanyi emisolo egiri mu kubinikibwa banna Uganda ne baka abatwa wangantulege abadde kyagulanyi kuba buli jaba yimbirana abagamba mwete munna manya nti fenna tuli bubi time erimala kutuuka ne mumanya nti fenna tuli bubi yeno time kukyagulanyi kwe bategeredde emyaka gyonna bulijjo muwaayo emisolo nga temwemulugunya temukaaba kati kukyagulanyi ye period we mutegeredde mujja kiwulira nga bwe yabagamba ate eno ntandikwa bino bimpa amaanyi kuba nabagaba obwegugungo ebunaabeerawo nga mwekyaye mujja tandika okwerwanako n'amagye gajja beegattako ekinaava mu ekyo gavumenti kukyuka twagala Uganda eri democratic myaka 5 gende mu kalulu tulonda omuntu omujja eggwanga lyeyongereyo likulaakulane ono alya n'oli alya emmere egenda ono aveewo omulala jje akulaakulanyeko kyakulaakulanya n'omulala jje akulaakulanyeko Uganda ekyuke tuddemu okufuna value ya sente yaffe olwayo tetulina value for our money oba n'emitwalo 10 within a blink of an eye nga pie nga tulina yadde olw'ataano byebyo abanguumire Sheikh Ashraf Kitamu dene munonye kuku namba ye weri ogwe 9 mbera muite tali nunja kulombereddwa buli kimu kijja kuterera mbagala nyo tudingane mu video edda ko mbere bulungi mwerabo.